Here we go. Kino kye kijjulo ky'essaawa eno ku 98.7, emmere y'omwoyo gwo. Ekyamateeka essula 13, lunyiriri olusooka. Bwe wanaabangawo wakati mu ggwe nnabbi, Bwe wanaabangawo nnabbi n'asituka, oba omuloosi w'ebirooto, oba ng'aloota ebirooto, n'akuwa akabonero oba ekyamagero, akabonero ako oba ekyamagero ekyo ne kituukirira, n'ayogera ekyamagero, n'akulagula, n'akulagula n'emmere gye walidde ekyekiro n'agikubuulira. Omanyi Sitaani mwoyo, era alaba mu nsi ey'omwoyo, alaba byonna bye wakoze mu mwoyo, omwoyo gwakula buli kintu kyonna kiraba. Is a supernatural being, alina amaanyi agasinga ag'omuntu. Kati asobola okuyingira mu nabbi obulimba n'amwogezesa byonna ebikwatako. Amina. N'akulagula byonna byonna, naye akabonero ako oba ekyamagero ekyo ne kituukirira, kye yakugambako ng'ayogera nti, tugobererenga bakatonda balala b'otomanyanga. Naye ng'agobereza bakatonda b'otamanya, bakatonda bagamba okugoberera nga baggete, akugamba kweyambula, kusiiga mafuta, okukakkana nga amafuta gakusiize ge gali ag'akabi. Omanyi naddala mu abawala, kasita olyako amala okukulagula n'ayogera byonna ebikwatako, buli kyagamba kyonna okkiriza bukkiriza. Oli bwoti, oli bwoti, essebo nakino okimanyi, essebo kale weeyambule nkusiiga mafuta, essebo. Naye akugambye nti ne bw'ayogeranga ebyenkana, ne bw'akolanga ebyamagero, naye nga Katonda gw'agamba okugoberera tomutegeera, tokolanga ki? Towuliranga bigambo bya nnabbi oyo oba omuloosi w'ebirooto oyo, kubanga Mukama Katonda wammwe ng'abakema okumanya nga mwagala Mukama Katonda wammwe n'omutima gwammwe gwonna n'emmeeme yammwe yonna. Kubira mu ngalo ekigambo ekyo, mwana wange, kubira mu ngalo ekigambo ekyo. Ekyo kye kibadde ekijjulo ky'essaawa eno ku 98.7, emmere y'omwoyo gwo. Buterevu ku 98.7, oli mu puroguramu yonna eŋŋanzi Muwanguzi Tawanika. Tukyagenda maaso, mukwano, tulina omuwanguzi waffe mukyala Joy, mukyala Joy Asiimwe gwe tuli naye. Katonda ffe mwesigwa. Prosper Junior School dan Body letutuusaako puroguramu yaffe eno neŋŋanzi Muwanguzi Tawanika, era nga mukwano lisangibwawo ku kisaawe Enabweru, okuliraana ekisaawe awo neya Nabweru ku kisaawe, ate era nga lisomesa abaana, era nga lirina omusingi ogw'okutya Katonda, ate n'okugyayo talanta ya buli mwana okusinziira ng'omwana Katonda bwe yamutonda, mu sports, mu swimming, mu kuyimba. Ate era nga gwe anoonya entambula, omwana w'engeri gy'anaatambulamu, tofaayo, vans weziri zikugira omwana ku nyumba kwennyini ne zimuleeta ku ssomero, ate ne zimukomyawo. Endabirira n'endya nnungi ddala. Ebisulo by'abaana byebo, mukwano, ba father dorm, ba mother dorm, bonna babeera bulungi nnyo, ate nga batraininga omwana wo mu mpisa ennungi ddala. Era nga mmwe ate yakazaala baana myezi 6, totawaana na kutawaana, kubanga daycare, daycare eba etandika, ate era nga balungi ddala balabirira abaana, era nga ebyokuzanyisa gye biri birungi nnyo. Kakati kiri eri ggwe, mukwano, ogenda n'olaba omwana wo mu mbeera gy'anaabeeramu. Ate era nga registration egenda maaso, kyebayita okuwandiisa abaana. Headmistress, headmaster, bonna gye bali, badirector, gwe nga bw'onaabayita mu ngeri yo, naye gwe bonna kyosuubira gye bali. Era nga ebisale by'essomero byakuteesaako, era nga enamba zaabwe ez'essimu k'osobola okuba nga obakubira eri 070 1 978 435 oba 0392 964 930. Tukyagenda maaso, temwerabira ennaku z'omwezi nga 13, Sande nejja, naku z'omwezi nga 13, tugenda kubeera n'olukuŋŋaana lw'abaami, olukuŋŋaana lw'abaami okuviira ddala ku ssaawa 7 ez'emisana. Ate ennaku z'omwezi nga 19 tubeere n'abaana okuviira ddala ku baana aba senior 1 mpaka ku university, ye Saturday eri ejja okuba nga eddako. Era emiryango gijja kuba gigguddwawo ku ssaawa 4 zennyini ez'okumakya mpaka ssaawa 11. Babeera n'okusomesebwa ate era n'okuyiga okw'enjawulo, nabo ne basobola okwesabira. Ennaku z'omwezi olwo nga 20 tubeere n'olukuŋŋaana lw'abasingo, abakyala n'abalenzi n'abaami, abawala n'abalenzi. Bajja kubanga tutandika ssaawa 7 nga bavudde mu makanisa gaabwe. Ku ssaawa 7 zennyini emiryango gy'emutundwe gijja kuba nga giggulwawo bulungi. Tukyagenda maaso, mukwano, n'omuwanguzi waffe omukyala Joy, Joy Asiimwe. Katweyongereyo mu maaso, ssaawa yaffe ey'ekinyusi. Kati nga bwe ngambye nti nali njagala omwana omu, kati bwe nalaba nga Omusajja atandise kugamba enyumba emu yooli emu yange, nengamba ah, kati ngenda kuzalayo omwana omulala. Bwalaba nga mpwezeza agenda givaako, nengamba Mukama, kati njagala mwana mulenzi. Era nga bwe nakisaba ng'oli alina emyaka 4 ng'ajujiza, nenfuna olubuto, nengenda okuzaala, nenzaala omwana omulenzi. Nengamba ha, kale, era nako mpaka nakiremerako. Nengamba Mukama, kati njagalayo omulala nooli ng'awezeza 4. Nengamba njagalayo omulala ate naye mulenzi. Nenfuna olubuto, nenzaala mulenzi mu 2012. Eh, omuzaala? Enzaala wa basobole kusatu. Okuwa ennyumba eno endala. Nga njagala giveeko, nga saagala leete omuntu omulala omwo mu nyumba. Abakyala nga muyina obukodyo. Kati nga maze okuzaala, ankimyeko, anzija ensambya. Asanyuse naye. Era yali eyagala muwala, ngagamba nga ngenda kuzaala nga ngamba njagala muwala, nengamba aa, nze Yalinayo njagala mulenzi. Yalinayo abalenzi eri ewo? Eh, Mukyala alina mukulu. Abalenzi okusinga. Nengamba njagala mulenzi, naga nze njagala muwala. Nengamba kale, era bwe yajja n'alaba nga nzadde omulenzi, era of course nga ye yali takiraga. Nanzija, yajja n'emukwano gwe gwe yali akola naye, ne banzijayo ne bandeeta awaka. Ah, okuntuusa awaka nangulira nga bintu by'omwana byeyeetaaga awo, amata, biki ngaebyo. Nakawere. Nansasulira ekyogero, biki ngaebyo, n'agenda. Kati ng'agenze, nga maze ennaku nga 2, n'akuba esimu, nangamba waliwo omukyala neighbor nga Hajati, nagamba nga bamuyita Mama Rema, nagamba gamba Mama Rema ajje ayazinire oyo omwana, amuwe erinnya Shafiiki. Baali basiraamu? Eh, yali musiraamu. Neŋŋamba kale ssebo, nengenda nempita omukyala, nemugamba bagambye oyazinire omwana ate omuwa erinnya bwe riti. Namuyita, namuwe, namwazinira, namuwa erinnya, nga nze manyi olwo agenze ennaku 3, omwana yakava mu ddwaliro, nange ndi nakawere. Wali olinawo omuntu akulabirira? Ee, nali nina omukozi bukyagundi nze nga bukyanafumbirwa, nga sinaba nakuzaala, nga nze mbeera n'omukozi oba n'omuntu anyambako. Ah, kati n'agenda, nemanya akomawo adda. Omwana agenze, twakava mu ddwaliro, omwana agenze awezeza omwaka, tata talabikangako awaka. Omwana akoze ki? Awezeza omwaka. Omulamba oba mwezi? Omwaka omulamba nga tata taddanga waka. Nga okuva lwe yakomyawo mu nyumba nakawere. Ee, asiibudde, ngenze nze ngenze kukola, kale genda bwe bityo, nga bulungi nnyo, nga biri nabiri tebikyaliko, kubanga kati nga namanyira waliwo omujja wange, bikingo byonna byaggwa. Ng'akola ki, nga naye nkuba simu nga todda, omwaka tegunawera, kubanga nali mmanyi taweza wadde omwezi wabweru. Ne bw'aba akola nnaku 3, nnaku 4, wiiki, safaari. Akomyewo ewa mukyala. Aba akomyewo. Mukyala namba 2. Eh, kati nengola ki, nengamba nga todda, nagamba nzijja, oyagala ki? Ah, nembeera bwentyo, naye nga esente atuweereza, omwana bwalwala buli kyomusaba ng'akola ki, aweereza. Kati mba ndi awo nga ndaba omwaka guwera, nengamba yi, tewali wadde akanyego, naye nga mwogera, naye nga kwogera si kwa bulungi, bw'omubuuza bingi nga ajja ku essimu. Kati ogwo omwaka mulamba gwabulidde, nze simanyi bimufaako, simanyi wa waali, naye ngaessimu zo tezivaako. Kati nange nsirika. Kati ogwo omwaka nga guweze, jjajja wange n'afa, omusajja eyatukuza. Kati nemukubira essimu, nemugamba munange jjajja yabadde nga taata, era gwomanyi, era wewanzija, kati afudde, naga kati oyagala nkole ntya? Nemugamba nti ye yatukuza, kati tukuze, tulina okumuziika bulungi, kumuwerekera. Nengamba kati ate jjukira abantu kati bamanyi nze nina ku sente, biki ngaebyo. Ewaka. Kati netugenda fenna, netukunganyira ewa ssenga waffe ekyambogo, nengamba tuli wano naye abantu bakola contribution, nze sikola ki, siina, mpeeyo mmeka, ogenda kumpa meka? Nangamba nze siina sente. Nensirika, nina nga abakyala abagezigezi nga bakuwa ofiisaako, nga nali ninayo obusente bwange. Nga nkola ki, nga nange ngamba bwe tugenda kukola ki, kukola keesi, jjajja tumugule keesi ya miliyoni 3, nze bwe nfuna wengata, naye nga tukikola. Tugule kesi ngaerabika ngaetiisa ku kyalo, bamanye abaana bonna beyakuza baakula, kati abantu batusuubiramu ki ebinene. Nga nkiriziganya ne muganda wange oli, ng'agamba kale fe emmere erino tuveeyo tukole kino kyokka. Netugenda embalala netufuna gundi, netugenda ono nemuvaako nengenda. Kati tuli ku kyaki mu saavisi, nga abantu bajja, baganda bange, gwe bbaawe nga tomufunira ntebe biki? Nengamba bba wange olwo maze omwaka simulaba, n'okusuubira nga nsuubira musabye ne transport tampadde, angambye tayina. Abewaka tebamanyi, bamanyi mukyali bulungi. Abewaka nga ti ngaera gatambula. Amawulire. Buli omu amanyi bakulekawo, bakulekawo. Tebyebulizaayo. Tebisobola era wabeera wajja gundi nga takyajja omuntu akategeerako naye ayongerayo. Bamanyi bakulekawo, yafuna omulala. Kati nga nemugamba olabye bubi, olabika nedda mbalabye wali bali babiri, neŋamba nga ogwolabye. Nembivaako. Of course kati fe tuli mu gundi kiseera ekyokufiirwa, si byoliko na Kati mba ndi ku ntaana, mulengera eri ng'ali ne uncle we. Ii, niŋŋamba ono tangambyeko mbu ajja, wadde tampadde sente, yandingambyeko nze ngenda kukola ki, ngenda kujja nange nesisabafaako. Ne tubeera awo, tumaze okuziika kati nga tebasobola kuddawa e Kampala, obudde buzibye wala nga bagenda kusula. Ng'agamba waliwo panado, niŋŋamba panado waaki? Asula ku buko. Ee, neŋŋamba panado, nagamba olubuto lunnuma. Kati nga waliwo awo tulinamu nansi, nemugamba olina panado? Nagamba ndina, nemugamba mpaayo, nemumutwalira, nemumuwa. Nembanonyeza kati awo manyi nga bagenda kusula, nengwa mu bikopo. Kati awo noonya mmere y'abantu babiri, mbategekerawo okusula, mbatute mu private negira. Neŋŋamba yali ne uncle, neŋŋamba naye uncle mwebale kujja kutuziikirako, naye nina ensonga nga bwe nkulabye nange sigenda gisirikira wadde mwaze mu kuziika, naye waliwo ensonga gye nina, njagala onyambeko. Nagamba ate kiki muwala? Nga neŋŋamba ono omusajja yandeka nga yakanzija mu ddwaliro, kati mwaka mulamba simuddangamu kumulaba, nina abaana, abaana bali mu bisulo, ngenda ku VD nzeka, wadde asasula fees, naye omwana wa Kampala ng'amanyi taata teyafa, ate tonaba kumunyonyola mbu oba taata oba aliwo. Abaana babuuza, baana ba luzungu, eh? "Mummy, where is daddy? Why is daddy not coming back?" Kati nga answer toyina, okaabye g'okooye, okaabira eyo tewali akulaba. Neŋŋamba wuuno nawe wooli wano, njagala tutuule ambuulire ku lwaki yatulekawo bw'ati, ku lwaki oba nze bwe mba nina ensonga abaana, oba ku lwaki tagingamba nentegeera nti antu wano nali mubi, oba kino kyekyamuddusa awaka. Naŋŋamba, "Ah, muwala, takugambanga?" Neŋŋamba nkungamba kyate uncle, nimŋa nze sirina kyenkola ki kyemanyi. Ah, nakola ki? N'agamba gwe ono ku lwaki omukazi tomugamba ki? Nagamba kale omukazi ensonga zoziwulidde, ku lwaki toddaka? Nagamba ndi musajja, nkola kyenjagala, awampa emirembe wenkola ki wembeera. Eh, onagamba naye ate abaana kati nga n'oyo uncle we naye ng'alina abakyala aba babiri. Neŋŋamba naawe uncle olina abakyala babiri, naawe bye bino byokola, tobalansinga bw'oba omanyi bonna gwe wabawasa. Netubeera awo. Gwe lulinga aleseeyo mukyala mukulu, wamugamba nga abalansinge? Namugamba nga abaana era n'omwana ng'amuleeta ng'ayagala omwana era asomere e Kampala. Wamuleka nga n'agenda ew'omukyala mukulu era? Saamugamba nti togenda. Eh. Tugende mu maaso. Kati nga uncle akola ki? Nga tutuula awo ng'era tubeera mu ebyo, n'agamba kati mugende mutuule mwogere, gweomubuulire odde waka ewuwo oyo tuule n'omukyala omubuulire ku lwaki oba nsonga ki. Nga nze ebyokulwala nga oba yalwadde omwaka mulamba nga sibimanyi, nga ndi awo naye nga twogera buli bwenjagala okumukubira ku simu, simukubira simu mbu oba mubuuza, mukubira simu mubuuza mmere, kuba kati manyi yatulekawo, oba mukubira mugamba omwana mulwadde, oba tonakijja mu kanwa, oyagala ki, obadde ogamba ki, omwana mulwadde oba emmere tetulina, kaale tutututu nga talina kirala kyakuddamu. Teri byakunyumya ebyo. Tewali. Olwawo. Oba wadde mwenyini ng'akugambye oba ndi mulwadde oba kiki, naye nga bwomala oyagala ki, kaale. Tututu nga kyekigambo kye. Kati nenkola ki? Neŋamba anko kale, nagamba bw'aba tazze nze onkubire, nja kuva eri mu kyalo, nga anko abeera Iganga, nja kuva mu kyalo nzije ate ffenna tutuule basatu. Neŋamba kale anko, ne bagenda enkeera, nze of course nesigala wa mu kyalo mpaka nga tumaze ebyonna ebyolumbe, nange nenkwata ekkubo nenzira awaka. Kati era wali wakayitawo wiiki nga akawungeezi, nengenda okulaba nga boosi akoze eki? Akomyewo awaka, naye nga nzizeyo amabega nga tanadda, nga of course kati ngaobusente era bwe yali ampa, nga nange ntambudde mbu mukomyawo awaka. Otambudde. Ngenze mu basawo bonna, buli musawo yenna gwe baŋŋambanga wonna. Kati nga nange nentandika ebyabasawo mbu njagala omusajja akomewo waki? Ewaka. Awaka. Nga buli gwe bandagirira, kutandikira muno mu Kampala, nengenda e Kampala nenjetoloola wonna nembamalayo nga tebikoze, neneyongerayo mu byalo wonna we bangamba, e Kasese enewaba akafeero wonna, nembaleeta n'awaka. Bakomyewo omusajja. Bakomyewo omusajja, nga ndeeta mukongozi n'omusawo n'omulala abakuba ensaasi bonna waka, nti kati nkikomera ndiwo nzika. Nembateekamu transport ng'okuva e Kasese, mbabo bakola bano abakonjo, nengamba abo benjagala, Ne nga zonna batuuka. Sente ze bansaba zonna, gwe baŋŋamba mba akatoono, bonna nga ndeeta, nga babeera awo bakuba nsaasi, basimba ddagala, bakola buli kasasiro yonna. Baŋŋamba tukuwadde ennaku ezi 3, omusajja Ali agenda wano. Kuba nga ali wano. Eh? Bonna bamashek bonna nentambula duwa buzi nensala byonna bonna nga tewali wadde, ngaate byeyongera okuba obubi, nga lusi bwokuba simu kuyomba, nogamba ye nga nakoze eddagala, nga nakoze kino, wandibaddewo kati ng'owulira sweet kagambo nga kavayo kalungi, naye nga byonna byonna nga bifu. Naye neewuunyeza esente abantu ze bateeka mu busamize, Eh, tebazejjusa. Tozeejusa n'okumanya oba tomanyi, naye ogenda okulaba nga toyina ddala, oweddemu. Kati nga newe bakulagira owawali tolina zotwalayo, notegeera e sente zonna ziweddewo. Nga zonna zigenze. Zonna zigenze, owulira? Naye ngaokutambulako natambula bonna byonna, buli kimu nenkikola byonna byonna, nga ne bwebagamba kola kino, kola kino, kola kino, byonna byonna nensimba, ate lino olikozesa ekiro, ate lino oba genda nga oba weeko byonna. We naye Naye nga kyewakola tewakola. Nolowooza nti ku luno kino kyenkoze, waliwo ebintu byokola noga, naye kuno ndowooza ono gwendeese. Era kyenaleeta, bwe naleeta ab'ekasese ne babeera mu geeti ne basimba amadagala ne babikola awo, babeera ne magic ki, n'ateeka ekikopo ku mutwe n'akubawo n'agamba olaba ejjembe lino lye babadde basimbye awo, n'agamba kati mu nnaku 3 ogenda okumulaba ng'ali wano, naye ng'olaba wiiki eyokubiri, eyokusatu, n'okuba akasimu nga tebikoze. Jjajja ha muwala, kati weeyonge nenyookeza ennyumba yonna, nenginyookeza eddagala byonna nga tewali kikola. Katono emimwa giddugale. Aa, safuwa mindi. Eh. Owemindi yena agendayo nangamba kati olaba awo bafuuwa, olina okufuuwa emindi, emindi ekola mangu. Nemugamba nkubuulire, nja kukola buli kimu ekirala kyonna, naye sigenda kufuuwa mindi. Toguza kufuuyira. Aa, eyo tebakingamba, ate naye ndowooza singa bakingamba nandimuguze, naye nagamba sigenda kufuuwa mindi. Nemugamba sigenda gisobola eyo, sigenda kugifuuwa, era eyo saagifuuwa. Ebyo n'obinyuka. Ebyo nga lumu. Neminyuka. Owulidde? Kati najja omusajja ngaomwaka guweddeko tebikoze, nga mukwano gwange oyo muganda wange namala ye naalokoka, kati nga mbuulira ebiri waka, kati nga ngamba omanyi lokoka, nengamba "Ah, twala eri naawe, ebyo bya bulimba babbi tebikola." Era olumu nali mumaziga nga nkaaba, nemukubira nangamba nsanga wano, nanteeka mu motoka ng'agenda kuntwala wa musumba bansabire oba ndokoke, nanvuga n'enaku ennyingi. Olwo mpozi naye wali mu ddiini nti oli namba 2? Ddiini yo nalimu nga nebiiseemu bwentyo, naye nga sigendangako muzigiti. Naye nga nyambala, nkola ki, nfumba bi idde ebyo, nkola ki, naye nga sisaalako, nga nagaana okusaala ne kyaki eyange, ate nenjigaana, negamba sina bwengenda ogenda mu kyaki nga tebamanyi ndi Hajjati, okiraba? Ye, wali Hajjati mulamba. E, nga nekumpita e, wa Hajjati, e, Hajjati e, bwe bityo, just erinnya, naye nga ne mu muzigiti nga sirinyangamuko. Ah, kati nenkola ki? Neŋŋamba Kino sigenda kubisobola. Omwami yali yabulira wa namba 3. Eh, ng'ali eyo asirise. Eh, kati nga naye omwaka ogwo gwe yamala namba emu yali mulwadde. Teyakubirako kasimu kubuuza nti Ah, ah. omwami waffe aluwa? Aa, teyakuba. Eh, teyakuba. Ye yali yabimanyiira ebintu. Era ndowooza ye yali yakita dda. Ah, kati ogwo omwaka gwenyini gwe yamala yali mulwadde, nga nze sikola ki, simanyi. Kati bwe namulaba ku lumbe nga yenna addugala, nemugamba, "Ah, obadde Sudaani, obadde ki ng'okyuse?" Yenna ng'akyuse, n'agamba nedda, wa bigambo bitini. Nange nensirika, saddamu kumunyega, nga buli muntu yena, of course kika kyange kyali kimumanyi, nga buli muntu gwayogerako, e gundi mumulabye akyuse, gundi mumulabye bwafaanana." Ate Nga nange ndaba omuko omugagga. afaanana bulala. Nembireka. Kati bwe yajja awaka olwo nga gundi kojja wamugambe ajje, najja akawungeezi naasula. Kati awo nga mu kisenge mwalimu egundi, neyeebaka, nensirika, nenga mumuntu amaze omwaka toyomba. Nensirika. Kati Pioneer zaali zakajja, kati ngaolwo ngenda kukeera enkya ngende newandiise nga bagaba mirimu. Nemugamba nno ngenda nze kufuna mulimu. Nagamba, "Ogenda kukola ki?" Nemugamba, "Ngenda kufuna mulimu mu Pioneer, ntandike nkole." Nagamba sooka. Nemugenda nenaaba ngaasirise, nenzija nenyambala nga yeebasaawo. Kati bwe nali nali nakamala kunaaba nga ndi kwambala, nagamba, "Nze nno ndi mulwadde." Neŋamba, "Oli mulwadde?" Nagamba, "Ye." Ah, neŋamba, "Omutwe gukuluma oba omusujja?" Nagamba, "Nedda." Ah, kati obwongo ne busooka ne budduka mangu, neŋamba, "Naye kasooke newunze, kirabika si kyekyo." Ah, neŋamba, "Kiki ekikuluma?" Kati nenzija nemuka nga toyokya, ki ekikuluma? Nagamba, "Buno buno buno obulala." Ah, neŋamba, "Otegeeza ki?" Kati awo nakambwa, nagamba, "Nze kugambye ndi mulwadde." Bambi akunyonyodde. Eh. Nesooka nentuula mu kisenge, mwalimu akatebe, nentuula mpola nenzikakana. Olwo naawe ekitengotengo tekikutte? Ah, naye nze nali mugumu, kubanga nzadde ng'abaana bonna nkola ki, neekebeza, ng'ate n'ekirungi results muleetera. Nemugamba oba luusi olubuto zino nga bagamba jangu n'omwami tukole ki, Tubakebere. Tubakebera. Tejjukira nga naakazaala omwaka gumu, ng'era bakankebera. Ate bwe yakuteekawo Aha. n'atambula. Eh, kati neŋŋamba, ah, kijja kitya, ebyuma bibadde bindimba ku mutima, kati olwo bitandise okujja kumukumu. Ah, neŋŋamba, "Oli mulwadde ki?" Nanyonyola. Ah, neŋŋamba, "Naye nze nga mbadde nkulaga results zange wano bulijjo nga ndamu." Nagamba, "Ate nze manyi." Kati nenzikakana, kati nga biri byonna nembyerabira. Kati nenga natandika okunzigira kaga kaga, natandika nagamba, "Olaba omwaka guno gwonna mbadde nywera mu kaseke, mbadde nafa nentuuka mu ggulu. Mikwano gyange nalaba ono nga mbamanyi abaafa, noono ono gwe saalaba, naye bwe nali ndi awo nga ntuuse mu ggulu, simanyi oba nendaba ki. Kati nga ngamba ono kirabika Mukama abadde akyamwetaaga, n'akola ki, n'amuzaayo ku nsi nga yandifudde." Nengamba, "Eh, ngaobadde otuuse wala." Nangamba, "Nze n'okutuula mbadde sisobola kutuula, nga omugongo eno backbone nga yonna eruma, nga okuddukana nga bwenywa wano biyitira wano. Kati ate obadde n'obusungu, ng'ate nempulira ki, nempulira Okusaasira. okusaasira, naye ku mutima ng'obusungu, ng'omukyala bw'okimanyi, bakuleseewo ebbanga eryo lyonna. Kati nga bulijjo nga ngamba, naye ono omusajja oba oba ndi musasula ki?" Ng'onoonya kintu ky'omusasula, ng'ebintu bijja kumukumu, oba okole kino oba okole kino. Kati nga ngamba, ha, era bwe yamala okungamba story, ngamba, "Wabula Mukama w'amaanyi." Kyekyanzija mu bwongo, neŋamba, "Bulijjo onoonya ekintu ky'okukusasula nekimbula, naye raba Mukama bwakunsasulidde. Mukama ansase." Naye nga ekyo kyekyanzigira mu bwongo. Amazima gaba mazima. Eh. Gawalaba nga Mukama Yes, amusasulidde. Nga ndaba Mukama mwenyini yamunsasulidde. Omuwa akawuka. Yes. Eh. Naye immediately nemugamba kankomewo, nenzija nengenda mu tawuni, nengamba, "Mundagire kyuma ki Kyensobola okukebeza kye nga tebirimba siki oba sente meka. Nengendawo okusaazi ne bagamba saazi si bya lupapula siki byonna, ekyuma kyekikugirayo buli kimu. Nenzija ku saazi nentuula ne bankebera nga yenna naye nkankana, nengamba ebyange birabika bulijjo binimba. Kubanga naawe awo omwaka gumu teguba omwaka gumu omuntu watuukira ku ndiri buba kaba kaalimu. Kati nengamba ne bampa results okujja, ate ezange zebakomawo ne bagamba, ah, ezo komawo enkya. Ah, neebaka nadda waka, naye nga mu takisi omutima teguliimu. Neŋŋamba ku lwaki results zange ziganye, baganye okuzisoma. Nakeera enkya nentuulawo nga bakagulawo, mbate kansala w'omukasenge gye twazitadde tanaba kujja, nembeerawo nga nkankana. Neŋŋamba akyaliyo nga waali oba yali nga agenze. Byonna mbimire, ngamba joyinze sisobola liri eddagala nga ddene, sigenda kufa, sigenda kumira ddagala, nga byebyo binziruka mu mutwe. Neŋŋamba sigenda kulimira, sinza atya eddagala, kati nfudde nga n'okulimira sirimize. Omukazi najja nga mukyala mukulu, namumanyi byo aziri awo kameeza, ntudde omutima tegukyalimu. Ah, omanyi kati bw'osanga ng'oli mulwadde okola otya? Counseling etandise. Ebyo etandise. Akubuulira ng'ogamba oba yennyini bye biri ku mu lupapula, nenga kati nga nziramu nemugamba nga ngamira ddagala, siina tabu, ngamira ddagala, naye naye ng'ekiri ku ng'omutima mutima gukuba. Katukomewo, Joy. MCF Radio, emmere y'omwoyo gwo.